kati nze nkola akantu katono nnyo bwe kati nentegeera ne bwemba nasudde ekintu tojja kintu sapule wa papa yo kyaji ate sajijjayo teyagijjayo agikutuddemu obutundu alabika ewa papa yagyegoma n'agamba omusajja ono sapule gye yaggya ewa papa era nina omwana awo ku Diamond Trust nasulawo akakadde ka ssente mu bbaasa nengenda nendowooza sijja kuddamu kukala bwenze eyo omwana n'akankuwasa nimugaa ti ate teriyo muntu Kampala zasse ate mwana mwavu nnyo era muwase kyekimulemeza mu bwavu emikisa gijja n'agyegobako yalibadde nate ayinza okuba yati munsawo yamirwa naye kazira akaziva munsawo bwe twaguse dda nze sisula yadde ekikumi omuntu n'atakitwakuddamu naye kati bazintwalako bakola kino oyo omukyala nembadde ngula okugira abantu yakola mistake nze onkola akantu waka kamu endusinga trust lwaki weekengera nnyo ati kyenkubula ekiri kimu kati sapule eyo yoza giteekako chemical obwongo ne bugenda nsala gwenga tekwata ye ayinza okuteerako anti kasolaba omuntu n'omutrustinga ku kintu ekitono ennyo muveeko n'akulemesa kintu ekitono tisapule yange egikuletedde ogikanikize neweegaana ate bwoba ojjayo ekisawo nenjirabamu mpulira kakati siddamu kutrustinga kalikoda kankaliwo bakaleeta omuyezi endikodinga ebintu endikodinga bagenda kali ya pusi yanjigiriza nti singa ku teepu obwo baali babugize kakati buli programu yange erina kawunta programu yange erina kawunta balina gye bakuteerako endala anti ekintu ekyo kikyoyita kawunta buli wokola programu wabeera yakola ewakanya ebibyo nte ya pusi yaleeta teepu erikodinga erikodinga nze nabyogedde mpulira ekinyamba kiri biri ebintu bibiri era ffe bino ebintu byaffe bwe tuba tubikkirizamu gwe biveeko kyokyokkirizaabantu eya pusi eyeyita omugezi ennyo bwe mubuuza nti nina porogulamu ey'essaawa 2 ey'olungereza ku rediyo ki ku tv naye toyako ne buno bwetuvaako buno obumagala ddenga pusi bagitaddeko bagipulezidenti agiwulire batudde wali dalweso nakali mantu eya pusi pulezidenti awulirize bw'omuvuma nakalema siyinza kumuwagira mu kintu kye neki ekyo ekintu kyakola bekikube katonda ne bwandagira mugati nedda tuli katonda lwaki tokuba muntu kubanga mmwe abali b'enguzi abantu abalala ekibaliko ekibi nti ekyabakuba temukimanyi naye nze bampita naliwo gwe ng'otudde nga temuli modaleta nentuyako naye kajja kusasula either olinze sasirio kalisasula oba kusaasira sajja kunja kasasula kuba kekabikola nekajja ne wange kaguleyo tapes sirikasonyiwa ku nsimuka buli ne muggulu ekyo tekiriyo so therefore kyetubaddeko kya tape yange njagala recording yange nekakangabala here what your press secretary is talking about kati busibe bamugoba akasajja ako kalinye obutubumagaladde weewuti omutwe kagenda kwalesidetera tutepya tamale asobola oteeka ebintu bye ku lutambi butereevu wano programu tukitandike kalenzi gumanyirwa nnyo abantu naye mukyojoga wejogamu atajoga ojja kusasula ojja kulya kasasira waliwo omusajja amuyita basiima nolikonsilyation basiima abeera ali wankulu kuyaŋŋamba buli yaŋŋamba tamala obusungu abujja ateekako atunda byamasaya ateekako tv n'agitunuza eno n'abeera okwo muntu akoze kibi musimuka buli ne katonda asonyiwadde katonda okusaasira kwa bulijjo adamu yamusonyiwa omukazi azaala nga akaaba vadikiti yali mu lusuku yali ekyuseeko tekyukanga naye yagonzaamu abaagala abaziisi abatalina byakulya abalowooza kasola omuntu mulamu abamwavu nedda kakube balayi mukyenyi kakube niwabwewako batege nemuhanga ategeere kakanyiraze kajoga omuntu naye waffe baziikamu tutandise programu mukulembeze wenkye tampeko yaviddamu ekiro sawanya ate n'olwesande sawa 6
baana abo beetaaga okubaka embooko obujozi bwabwe ne bukakkanako. Omukulu yakyadde embuga nekiwandiikibwa mawulire nti mwateeseteese kabaka w'abantu kabaka waffe omusasula biliyoni z'ensanvu z'abanja muleete n'ebyapa bye mubituulidde. Pulezidenti Museveni tasobola Mmengo. Ano naye oki nga tagisobola. Ngobuulire Pulezidenti Museveni tasobola Mmengo. Ate ekyokubiri nti buli lwogenda Mmengo oyongera giwaka. Kubaga kati basokola be strategy. Nambo aba NRM bajigamba mu parliament elete reforms n'egaana. Nembagamba you have two alternatives. Opposition can create a contradiction. Let the opposition bring the reforms. Bajigobe tikutokkirizibwa oba muddeyo mu kooti. What these people have decided to do nga ne intelligence temanyi kuba yisedi emuyamba ki bannamboze baleese reforms omuli federal bakyuse kakati ekisooka federal teriiyo no naye kakati gwe president bwagenda ewa Ssaabasajja Kabaka nga bannamboze ab'opposition bamaze okuleeta ebintu bya Buganda afuuka reactive. Kitegeeza byaba n'abiwuliriza bali be bawangudde. Nakuga nti omukazi yenna kasaakuwaabira ku buko ab'okubuko ne bakugamba nti muwe Gomesi n'ogimuwa yeebazaani ab'okubuko bakunyigiriza n'okkiriza. This is how government has been losing to Mmengo. Nti Ssaabasajja Kabaka bwe yajja mu 86 government emuyinaako position zino beeranga ne Kabaka era gundi loza Lieutenant Kano asiimu n'afunye statement n'agamba Kabaka atalwanangako no Kabaka gundi abaagala okuona tujja bafufugazanga lutwa n'eki. The following day the president met the Kabaka. Ekitegeeza singa NRM yajjanga eyina formula ku Kabaka yajja teyina formula Kabaka. As a result, the agitators have been helping Kabaka to squeeze government. Kakati Kabaka kunamboze ne Museveni oluza Kabaka yagalana. Simanyi. Namboze yalese ebya federal. Simanyi. Ebifo ebitaliiyo. Namboze bamala okuleeta ebya federal mu parliament. Kakati bano ne babeera reactive okujjako ng'ogamba nti the meeting between the Kabaka and the president had earlier been arranged. Okay. But if the president goes to Mmengo after the opposition had presented to parliament their proposals including the federal and the president goes to the Kabaka, no explanation from State House. Till no, the president was not reacting. He had already organized the meeting. The meeting had already been scheduled with the king. Ekyokubiri under these political reforms kubako kamba buli kasoke kuzeewa ne mabega lwaki NRM teyajja na position ku Kabaka nga yali ekimanyi kingdoms weziri baali balowooza nti tebikyadda ne bagamba nti mulinde constitution. Do you know kingdoms zaaliwo nti Kabaka baamutikira nga ne constitution tenagwa nga pressure Museveni emuyitiriddeko ab'Emmengo baategeera nti Museveni ye atwetaaga. Njagala okubuuza ekirala kituufu Kabaka yalwana mu nsiko nze watalino nti nagenda yasaba Kateegaya bagende balambule resilience areas tu kimanyi at that time NRM yayina ekizibu nti Lutwa bw'amala okuwamba gavumenti Ssemwogere yagenda mu gavumenti Mayanja Nkanja yagenda mu gavumenti Paulo Mwanganga executive gundi abalwanyi bonna ne bagenda mu gavumenti nga baagala twayisolate Museveni as a womonga. Ssaabasajja Kabaka yayambako Museveni okuwangula olutalo mu nsiko. At that time era kati abantu bagamba nti gwotabula program because you rotate around the same issue. Nkugambire nkugamba is a fighter yagenda na training na jalwane bwero. That is njagala okumanya. When by the time the Kabaka came Katonga bali bamusazeeko. Kakati Katonga okero Lutwa bw'awamba gavumenti abalwanyi bonna Ssemwogere yalimu mu gavumenti owa DP obutamatira ebyofe bye tubagamba nti remain toyogebwa baana bano likolera gavumenti endala ensuwa etyaseddayo emugga naye Ssemwogere ya papa tujoyini muwangazi gavumenti eyamubba obululu Mayanja Nkanje n'ajoyininga muwanga gavumenti abayipisi ne bagibeeramu bonna. Kakati nga babuuza lwaki ye Museveni alemeddeyo nga balowooza the requisite pressure on Museveni. What the president NRM did kwe kuleeta Kabaka. Okay.
kakati kabaka abaganda kusemogere ne kabaka bagalani ekyo abasigala gatta abantu naye bakubuulire nti Nadduli bwe yawandika ebbaluwa n'aje wa kabaka tebamukwata ne bamuteeka mu ndaki besi yetamukubya akabalisi akafuuni Besige. So therefore aje Nadduli twamulinako wano naye me kabaka bwajjanze nabeera naye kabaka yasookera na Walugembe Ejjuuko nga tegera wasula amuteringiyo embiri zirazeewo kabaka bwe yaveewo embiri zaaliwo ng'amutegedde ate embiri zaaliwo kabaka bw'ategeera Walugembe Ejjuuko Walugembe Ejjuuko yali asamba mupiira mu mipiira gy'Abaganda ng'asambira mu kika kyaki ekyabalangira Kasabbanda kakati Walugembe Ejjuuko akola ensobi agenda akuba ab'Emmengo tisente z'ebikaba zibba nabo bamubuuza mulangira kyono Walugembe Ejjuuko wavaawo bamugamba nti genda tutuule wali akuzaala ng'alina amaaso bwe gati Muteesa yamuzaala ne bamubala bamukuba kabaka bw'ategeerera nti ewa Walugembe Ejjuuko gye tubeera si muganda we bwe yatakula bali ab'Emmengo n'okubakaswanyi ne baga nti ayinza n'okutta kabaka but why did kabaka have to stay at Walugembe's place in Nakasero? Gavumenti yamuwako lumu mu hoteri no kakati ne batuuka ku lebo n'avaayo n'addukayo nga nze ndi naye n'agenda ewa mukoddomi we Komamboga eyali omusajja w'Express yayogera waliyo yali alina Afro Motors era Afro Studio era bagamba omusajja oyo yafiira mu accident wali ewazana ne baga nti yali tasobola kusuuza kabaka wa mukoddomi ate kabaka asula mu nnyumba omuli omulala but where was he going to stay at that time yagira bamusondera emmotoka miliyoni aga waliwo omutaka n'azibba bamusanga Makeri nga aweweta bakazi omutaka bamuga azitwalibwa wava muno kusibya motos kabaka emmotoka n'azirya omutaka yatuuka kudya mu house naga nti ennyuma wantokota n'atema ne miliyoni aga program bukulembeze wenkya kabaka tebasooka mulabirawo ki valiye era nti I used to go to the kabaka nsuubira Museveni yalaba valiyo n'amuleeta anti kyenkubuulira bamwerabira baali balowooza nti abantu babikola ki nti bamwerabira kati b'ensobi gye baakola ne baggalira ebibiina by'obufuzi nga bwe bakola kati amazzi galina okubaako negayita kati bwe tugenda mu NRM alternative institution yokka yafuuka ki Mengo kabaka olwo ne bajja abali tebalabikako nekyaki naku zino politiki ngaali mukyakyo ate kubuulira waliyo kabaka kubuulira luli nti Nsubuga kadani Nsubuga yafuuka mukwano gwa Museveni nnyo Catholic Church n'aliwamu ate yali emu teyalimu ekidayisisinya nekyaki yali institution nga yafuuse y'amaanyi kakati Mengo ekwata Museveni buli mukulembeze yenna Mengo emulemerera why Mengo bye yafuna mu nkaaga Obote n'abikuba tekkirizangako nti tebisoboka mpulira ate buli mukulembeze ajja mbagamba yali minisita Senda bwe nakimugamba yanga nti kyantuukako mbagamba ti bw'oba olina ente eyo n'ogitwala mu katale k'omugoolo omuntu asooka n'akugamba nti njigula miliyoni emu ne wajja agigulemu ekitundu omanyi togitunda ogamba nti ente erimu ki erimu value kakati besi yajja n'abagamba nti federo esoboka mungezeeko ne Museveni naye n'aliakiti nga akatale kakolaba akatale mirundi ettooke lyetikkenga kuwaze nkufuma nazibweteka matooke njagala kubuuza kakati Mengo ye weefunira was it a miscalculation president okutambula n'agenda embuga anti nze kyenkubulya kiri kimu yatomedde Mengo togisobola okujjako ng'ogi president yasiitana n'ababaka ba parliament omuntu gwezijukira ennyo eyamutawaanya ennyo bamuyitanga omumbejja w'ebonyolo kabaki yaliko ne minister wa information nebaga nti yabbye gundi bawirono masiko yamugamba guli president w'Abaganda. Do you know nti mu constitution ya Uganda mulimu government Obote gye yakuba Mengo yamala essaawa 74 ng'eteesa ne president Museveni n'abibawa ne badda ku radio yaabwe CBS Katende n'agamba this is the best alternative enkyera ne babigaana kankubuuza buli mukulembeze wa Uganda tasobola yabibawa kati babanja okujjako bw'abanga yabibawa okujjako nga
Amini yeke yabakola yabatwala 10 babimusaba n'agamba mugenda n'abasala wanne badduka n'agoba buma yange obote byamulemerera ngaloza jabazanyisa teri mukulembeze wa wano ata bwe batatawanyiza kubanga abemeko bategeera why you come at this time nti politics akyuse fenatwe twebuuza alongside government panic omubanda wa kabaka atambula ne Mayiga ayingiddewo nakitegeera nti Mayiga agenda kutekinga advantage omuko abo babazi ba ssente Mayiga yamulabye abali bagala okubba ku gundi koyo mwaneta nga bamusenda tebamuleeta bamuteeke wano nimbaga nti bamuleese kanga Museveni era jjabba wa ssente nze okumanya ndi musajja mu kujja kwa Bobi Wine mulimu ne Mayiga yamuteebeeta mukujja kwa Bobi Wine mulimu ne bamanyi nti ono bajja mukanga ate mwaleze kankubuulire teri mukulembeze wayo naye kyenkakasa yakangiddwa bwe baba baali bamuyinza mukanga kati yakangiddwa embuga yagenze abasajja b'emmengo tebasobola muzino pulogu z'okutunda banka mwebali aba bavuka b'emmengo abamu be baloya naye bawulira bo ababbi bakimanyi nti Mmengo tesoboka amini n'abasalani badduka waliwo omusajja bali bamuyita Swaibu Nsubu ebyokusala byaggwa Swaibu Nsubu yagamba nti sebo President Amin tukugamba tewali mukulembeze agenda kufuga Uganda nga kabaka taliyo yamuka Swaibu oyogedde ekigambo mubi fuluma conference center ensingo kajisanga namanvu abakajenjeri bawumula Museveni abadde afunye advantage nti institution eno yegirwanira n'agizaawo naye kakati ekiyagenzi wa kabaka kati ababaka be bonna mu Buganda waita takola group yakola kiki device yagenze atambula kiki kati ababaka bonna yeyagazayika mu Buganda bagenda Mmengo akodedde bwerezi I'm telling you unity yabadde ayina kubanga kati buli omwamanyi batisize ne kabaka byebiriwo Museveni akuleka tagenda kuddamu kufuna unity ya NRM mu Buganda kanekwate nankanyambuke wabaji yagenze kama ate nze manchano nakyewuwe nga yayanze atababulira yeki kakati nekadoli yagete tuwebe batisiza which is very dangerous abenarem benyini bakola nabo bali buweru yabadde agenda okuteesa yagenze yekka tiimu ya NRM era kasola akaga bugazi bwali we yatuteyo sente this is how Mmengo controls you nze nabagamba no I'm knowledgeable whether the president goes to Mmengo I don't mind the president is not in Uganda okimanyi nti kati strategy ya Museveni obote naamini abalabirye yekkata kyafaayo kwani kweremeza mu ntebe obote bayarwana nabe Mmengo how many Baganda died many Buganda was put under emergency nga totambula kusaawa emu kituufu abaganda fe abatali mu bintu byabwe ewaffe kalizo bakwata abasajja 8 ne babagalabiza wewe tebabateeka omudumo gw'emmundu ennyuma ng'essasi lifulumirawo baali baliddeki whether the Museveni goes to the Kabaka or not, it does not affect me as a Muganda. The president can use political experience to overstay in power using Mmengo. But as a Muganda, as a Muganda, oyuza obutakanya na kyeyakoze iwe Muganda and I've written. So toyiza gamba musajja mugagga tomanyi kukosa sente ezo ye yabadde amanyi bwazanya n'Emmengo naye nze nkubuli tekati Museveni tekyasobola kufuna position y'ababaka ba Buganda abali mu Buganda ku nsonga ya Bwakabaka kuba tebamanyi byeyateesezza bwe kakati goberere era bajja kuga owaye ensonga za Buganda ezo za Museveni na Kabaka yagenze Museveni yagenze wa naye mu kaseera ke kamu Museveni yayisa abenare tosuubira nti ajja bayitiramu ajja bamenyeramu ku byabaddeyo embuga ku Buganda Riots abasajja bajja entebe nga bakankana Mmengo ekoze eki kabaka aganye okukwata essimu ya Museveni abaganda bwe bayimirira ne Museveni what happened engero yatirisa na kabaka kakati ayinza kuzimba kisenge mu Buganda no ekyo tekiriyo kati bonna bagenda Mmengo except me kubanza ekimanyi nti this friendship omuganda bw'akusaba fuuti n'ogimuwa ng'akusaba mita batekedde okisobola bw'omusaba mita n'agikuwa asaba mayiro
okusinziira ku biwandiikibwa mu media kigambibwa nti president yakkiriziganyiza n'ebyo bye yali tazzangayo abeere ng'abizza. Nawandika mu kitabo kyange kino masters of deception. Deception manyi kitegeeza kulimba. Deception kitegeeza nti nkola kino nga nkola kirala. For God and my country, written on Monday 25th November 2013. This book is a personal gift to myself to mark my birthday. Nazalibwa 25 November. Kana kati banakawandika nga 25 November 2010. N'okweweereza. Nkugamba nti Mengo Museveni tasobola Mengo teri mukulembeza asobola Mengo. Politics wa Mengo tatanya. Owulire ebyawandiikibwa. The first mistake was made by the colonial government in 1955 under the Namilemba Agreement. The Mengo group agreed and signed the Namilemba Agreement to facilitate the return of Mutesa, but never respected any of Namilemba provisions. The Master Commission admitted later that the Kabaka even became more stubborn and never respected the end of the provisions of the Namilemba Agreement. Kabaka Mutesa Serukewa refused to accept his role as a constitutional monarch. Educated Baganda like Mulira, Benny Chiwanuka, and Archbishop Joseph Chiwanuka were attacked by the KY hooligans. Abazungu bebaso ne batwala Mutesa mwekeza strategy ne bakola Namilemba Agreement bamugamba obuyinza buvudde mu Kabaka tuvudde mu feudalism. President byatayogera tugenze mu constitutional monarchy. Constitutional monarchy ye Bungereza. Kabaka obuyinza bumujibwako n'asigala nga yemutwe Kabaka nga wali wake obuyinza executive buli mu Katikkiro. Mutesa n'abikkiriza olwamala okukoma wano muleka atabaale kasitali mu nsi ye muleka atabaale ate Kabaka wa Buganda buli Kabaka wa Buganda ayina erinnya Mutebi. Manyi Mutebi kyekitegeeza kutebuka nti bwemala okukolera ate n'enzira reverse. Tomanyi omweso okutebuka omweso omuganda Mutebi comes from reverse. Okudda Buganda is not supposed to accept an agreement. Secondly, the Kabaka of Buganda yetateesa. Why do presidents and the king lwaki bagwa mu katego ke kamu buli kaseera okiwulira Kabaka Buganda talina kukkiriza ndagaano naye lwaki akola endagaano. Ate Kabaka ono mugezi nnyo asinga kitaawe okola bawangadde nnyo sikirinako obujulizi simanyi obona asinga kitaawe okutuuka ng'alinnya ennyonyi ng'alaga e Bungereza. Why? There are two issues eziyamba Kabaka. One, whatever the president gave the Kabaka of Uganda were enshrined in the constitution. Ne miliyoni 5 ebintu byonna ziweebwa bakabaka buli mwezi Museveni bye yabawa byonna biri mu constitution. Can he raise a group in parliament to amend these things? alina 3/3 majority. Abisobola. Alina majority. Tewali kiri amende, kiri amende kyatasobola. Ajawa Abaganda mu kiseera kino. Mu kiseera kino ajawa Abaganda bamwagira mu parliament abijjo. Ekitegeeza Mengo is sure. Whatever Museveni gave them is entrenched in the constitution. Amending those provisions is not easy. Yes. For negative good. Wano obadde otugamba tamale buli kaseera nti Abaganda ba wheelbarrow pushers. Yes. Tosuubira nti Museveni azololeta ekintu kyonna ne bakiwagira anytime any day. Kuba obadde otugamba bulijjo nti politics waabwe wa wheelbarrow pushing wabawandiikako n'akati. Ababaka ba parliament nti bakanyammeewo era kati Katikkiro agenda bayita ababaka ba Buganda bayitiddwa. Mishinze obuyinza kati bulazeewa. Program bukulembeze wenkya. Olaba n'omukulu ne bw'obeera gutama olaba n'omukulu ayambuka emmengo gwanya asigala yeetuddeko mu ntebe yo. Ekyokubiri Mengo ekimanyi. Since these things are entrenched in the constitution and Museveni cannot raise the number to amend them, to remove them, later kisobola abakoledde bwereere. Kakati why don't we try another candidate during the elections? If Besigye wins, he can add on. No, if he does not add on, we remain where you will. Let's talk about Kyagulanyi. Let's talk about if Kyagulanyi wins. Anti Kyagulanyi tibali bagezi. Bakugamba nti ebintu byaffe biri mu constitution, which is true. Tosobola bijjawo. Tokyasobola kuba na busobozi mu parliament. Wajja wakalulu. Ffe kyetukola tufuuka Newton. Kuba Besigye bwawangula akalulu atwongerako. Mpulira. Bw'atawangula kalulu Museveni n'akomawo tusigaze byetuwa. Mpulira. Kakati losi ki yokoze? Tewali losi. Bwe mpagira ajja asobola okunnyongera. N'aliwo talina kyasobola kunzijjako. More important. Abakulembeze ba Uganda, what they overlook about Uganda. There will be always Kabaka ajja kubeera otwa utulivu Museveni. Banga lyonna. The institution must remain there. Mpulira.
ekitegeeza gwe okolagana nakibisopo lwanga Vatican emukuba nemugjawo kubanga ekereziya erina okukola ki osigala okolagana kyobalaba ye kabaka alinnya nyonyi binangwa nkoto naleka nga olukiika dissolvings buli omu naalaga gyalaga kakuuza eyo si ensonga lwaki Museveni alina okumwetaaga n'okumweguya akaseera konna nti pulezidenti yalowooza tikagenda ayogerere kabaka wa Buganda tateesa ekyo alagira bulagizi ye oteesa n'abakopi kati avoid Katikkiro and you go to the kabaka kadoti tasobola nakujja mu lukiiko naga nayogedde ki bwe bamuggyako abaganda basaaba omanyi wali mujaguzo eteekako kabaka eri mu baalugave kasaba gikubako bwe bati nti mujaguzo ivuze kabaka bamugjesomesa kabaka asobola okuvaako ng'ani abaganda bamuggyako bakajjako bameka sibamanyi mbuulira kabaka avaako abaganda bamuggyako abenaremu babuusiza bayinza okuyitira eyo kuba ndaba ekintu kibagenda bayinza oyitira sayidi zeeyo tiimu yaabwe kati buli muntu yenna gwokubira essimu akugamba ebyo kati byaze wa Museveni na kabaka kati teri gurupu tiimu naye mbaga nti abaganda bagezi nnyo abo abasajja boolaba nkugee nti Namirembe agulumenti kabaka abazungu gye bakola bweyakomawo nagiwakanya naga sisibize sikola ndagana nti kikola ndagana abaganda bakuba nti ekyawangangusa Muteesa kyali ki nti yaguza abazungu ebizinga byesisa endagano n'agimira tukonkuluding ensonga eno is it a miscalculation eya President Museveni Mengo's strongest weapon is intimidation blackmail okuboola isolating those who do not toy its line and hiding behind the kabaka. Their doctrine is that every Muganda is a property who should not have an independent mind. Mengo decided what is good for Uganda, It seems our fathers were mercenaries who were paid money to produce us on behalf of somebody else. The same way cattle keeper operates. The bull is paid money to produce a calf, and thereafter the calf becomes a property of the owner of the cow. This seems, in my opinion, that this Mengo argument means that I don't belong to my father, the late one I don't. I belong to Mengo because my father was a paid up mercenary to produce me. Babugam, I'm not therefore surprised that many people are fighting Mengo. They use the same statements to suit their interests at the time and change their meaning when the situation changes. If they want to discredit Museveni, they will say that he wants to destroy the kingdom. When they are seeking concession like money, they say that Museveni destroyed the kingdom and thereafter a great friend of the Baganda. Byombi bituufu. Menge tisa yeyambisa okutiisatiisa kyogamba. Mengo yazimba Abaganda ng'ebagamba. Bazimba ekintu bwekiti. They are very clever. Bavuga nti Buganda kiswa kirimu nabunswa kirimu enkuyege. Every Buganda must protect the kiswa. Ne baleka bakuterawo ebyaffe. Ebyaffe ani yabikola. Teri commandments baziwa Musa. Katolezi okutusozi Sinai. Ebyaffe ani yabikola. Ebyange biriwa mu byaffe. Bayibuli n'Obuganda ali yasooka mu Buganda. Mumujja kukkiriza nti mwebirongenga tumengo musajja wa kabaka nkuvuma buvumi tabulati musajja wa kabaka amusana okumirundi gwowe nkimu toli musajja wa kabaka. Musajja wa kabaka kitegeeza oli munyarwanda. Omuntu atalina kikamu Buganda ye musajja wa kabaka. Bakijja gundi bakijja kana sante maani atalina wagwa weyekwataga nze ndi wa kabaka. Tuli bajjajjaabo nga tegeeza oli wankimu. Mpulira fe tuli bakimu gundi wankazi abakuuma olujja abaggazi ba mutima. Mpulira ab'omusubi batambula ne toilet paper. Mpulira buli kikaba kiwa omulimu gwakyo. Program bukulembeze weeta omulimu mbadde sikumanyi. Obanga tosobola buli wadde sikumanyi. Buli omwanyina towuli Abaganda bakugamba nti ab'omusu omulimu nga bakola gw'amaanyi. Kangaawo yayingiranga kiro mu lubiri era ng'afuluma kiro nti ebigenda ekiro osanga ne Kangaawo yeetikka. Ne kabaka yeetikka. Kangaawo yalina omulimu gwe yakolanga yali kinyoozi ng'anyoola omutwe n'ebigenderako. Omulimu gwa Kangaawo.
buli kikaba kiwaki omulimu omulumiri kale si musajja wa kabaka nze ndekikamuemba obuganda bako ogwa mu buganda gaerero mu nkima wangamba omukulu omugema tasobola kuyita n'ogendayo nti siina mutwe gwange emirundi woze masinali ng'ennume waliwo yagibwa sente ezali mu nnyabo nno mirundi picked his wife because of love mpulira ndi mutani wa Yohana mirundi nemmole mpulira ekitegeeza that's my naye osigala oli muganda I have with differ baba mirundi baba baganda politics in Mengo with differ tibaleta kabaka ate obajja nkugambye nti bakugamba Museveni mulabe wa Buganda yajja kusanyawo Buganda olwo nga tannatoola bw'atoola ne bagamba nti mulabe ekikulumbadde Sebunya mukwano gwa Buganda wuno nga Sebunya ayogedde birala luli ayogedde birala yavuma Museveni mu 96 ne Sebunya basajja bavana abaana babajja kupapa Sebunya abaganda twalina petrol station 20 balina meka zonna bazitutte Sebunya nikugire likodi yadduke ng'akolokota tolowooza nti enaku zino kyayononeka akolokota yafuna nkugamba nti bakugamba nti Museveni yajja kujjawo Bwakabaka naye bwamala okubawa sente n'afuuka mukwano gwa ate yabuzaawo bamanyi okugamba tebagambako ndi Museveni yajiwa byoyo byaswa ate buli mwaka ekyo kiyinza okubeera ekiyinza okukkiririza mu statement byabyanswa bakuza buli mwaka okuteekako ebyoya byenswa mu byombi bitu yinza okukkiriza ebyabyenswa olw'ensonga oddiza otya omuntu obakakano otamuwa bibye ebyapa byebabanjanga byo tebituukanga ekyo nakyo kiwandiika muno nebagamba bwe babanja ebyabo tebakubulya ebyagendayo bitya bibroto obote hiya n'abakuba n'abiwamba Republic Lake akayanja kakabaka bakatumanya Republic House Museveni yaliwo by the time Mengo Quarrot fell out with the Obote in 66 Museveni was doing P7 bakugamba tuwe ebyaffe bakubulira byagenda bitya no government bwebanga gyokulira yeri in charge nga saawa eno gwabirina lwaki tobizza ate bawamba babisasula mu sente omuwambi akuddiza mugende program mukulembeze w'enkya ebikuku nabo n'abakuku and the ordinary Muganda believes these two contradicting statements they will say that the president restored ebyanswa therefore the Kabaka does not exist and at the same time seek funds to celebrate restoration anniversaries of Kabaka alamula. The Kabaka is reigning, but at the same time he does not exist. And the Baganda, including professors, will believe in the two contradicting statements. Wow. The two statements are contradictory. Why? Ekituufu bababira byanswa anti yenkubulira tetuse olunga bakana bamufunemu ngayole emididi ng'abawa tukiyita missed opportunity tufiiriddwa missed opportunity under Museveni. Why? Museveni has all the chances to consolidate a party in Buganda. Tuzeeyo. I understand. Naye bamutiisizza. Tagenda kuleka party mu Buganda. It looks like that is a result of overstaying power. You start undoing your early achievements. Otandika okugjawo strongholds zonna ziwatandika nazo. Nkugamba when they rent out to Mengo properties and the government delays to pay it becomes an occupying force. They grab the Buganda properties and then they say to Banja, meaning the government always does. Mengo billions of shillings. Are the two statements correct logically? A grab of property at the same time always you rent. Bawamba ebintu byaffe ate tumubanja renti naye mugundi z'amagombolola mugundi z'amagombolola siga Mengo sigani. The headquarters were made collection from bakitaffe bawangayo sente emisolo mengene Don't you think the president ayina abamunnyonnyola ebintu ebyo nana agenda okuwagendayo nga waliwo yamadde amagezi gavumenti erijja mu buyinza netabeeramu babbi bajoga abantu bakole kinebeerako pyramid tasobola giti intimidating mpulira the army
cannot popular government abantu bayika mu luguudo ne babatwala ne rasha babatwala mbenge ekulinda n'omala okuluzinga popularity nga tosobola kwejjako bakuleetedde kuluzinga popularity mengo neryoka ekufukamiza ate mengo kasemala okufukamiza n'abawakabaka obula abanyolo nabo bagenda kusimba ekkuli naffe twagala ebyaffe naffe tuwa ebyaffe temwali tutte mu up inaki neddagala tewagamba nti sente z'amafuta tuyinza obutakwasa compensation zifuuse bakayitaani abantu the oil cars njagala tugendeko ku kintu okitegedde kino kyenkunyonyola nti mengo Museveni tegisobola ne bakugamba nti they are accusing Museveni of rigging elections including those of Buganda and when they complain that Baganda are not given good jobs they will tell everybody that Museveni gets more votes from Baganda vote him more than any other time. Museveni who rigged the elections at the same time was overwhelmingly voted by Uganda. Eyabakalu. Omuntu wakalu ate bwe balonda. Ate obulwa obusinga obungi abujja mu Buganda. Omuntu esikulina. Olwaleero lwakuna omusumba Igawali mu kyaki wano. Abo bagungu bannange temuwa abatagala byaffe bululu wabala okuyitamu twamuwadde bungi bwe yababyeko nkuba ebiraka mu mpale obululu bwe yababyeko kyate yafunye bungi mpulira Museveni ababubbe mu Buganda wamala okuwangula abaganda be bamuyimiriza ate abaganda be bamuwadde akalonda program omukulembeze w'enkya yenze ekyo kye nabagamba deception ensonga eyo tugitegedde badde njagala tugendeko ku gundi NRM okutandika okugalira beyita ba rebel MPs wabweru lwaki mubeera mu kibiina nga muyina mbe muyita ba rebel MPs nga bo bakyali mu parliament ku tiketi yammwe ate bakyayambala actually baba addressinga ne media bambala yero ati kyenkubuuza you see a party inokubeera ne consistency which is lacking in NRM now ejja kugoba bishopo yenna kasaba nga amenya amateeka gaki go get it. But once you have double standard nti banseko bali beeringa against the party bonna bakomawo ne bajjanga ba independent ne kataga n'abateerawo wali we batuula ewaabwe ba independent ne kataga kyekyamwagaza n'abalamuzi ne balulinga bwe bati why they were fairly encouraged nti a party is becoming a dictatorship omeka nkubuulire a ruling party n'abalamuzi bajagala nnyo a ruling party mwekali mwekali kalina kavandala mpozi batu bakalaba mwekali bakapya a ruling party buli omwe agyeraliikirira kyovala nti essomero tulitya tiwerigwa linywefu abaana baffe bakola ki otundi ebizimbe kati ruling party nga NRM ekoma okutunuulirwa aba NRM netunuulira buli muntu yenna alina interest mu ggwanga muno tikyama kyamapinduzi eya Tanzania twayisizayo pipeline lwaki teyayise Kenya kubanga Kenya olwaleero Jubilee olwaleero ani tijano serious politicians but Tanzania ekyama kyamapinduzi really kakati NRM ekikulu kyeyina nti luli bansere kwe bajja ne beesimbawo yabagoba teyabagoba ebayitamu ne babeera successful okumanya nti whether you like it or not nakyogeddeko neggulo nembaga nti pate NRM ekizibu kati kyefunye kokasingi ejjako ne ba MPs eddembe bakabencha okubayitanga buli kaseera mubawe instruction kokasingi bumuyita ne mwegeyamu kitegeeza mu parliament temwogera mujja na kikwate mujja n'abagenda okubali present mujjamu omwogezi omu this is why aba opposition boogera nnyo mu parliament ate tebajja kwogerera ddala kubanga mu parliament ya kinanaze nagikafalinga MP was given 20 minutes to talk era nga if the speaker fails to get you you protest if you stand 3 times abawana boogera bati
in fact the people who have not dakika emwe waliwo betalabanga kunga boogera kati towulira ngo kimutwogera mu committees ne tuleeta mu pulinale n'ekiisa buyisa no committees zaaki you can influence a committee. Njagala kutegeera how does caucusing become a problem and caucusing baagijja mu cabinet te cabinet wetumala okweyuza mu cabinet munda nga n'ebirimu tebyogerwa minister tawakayinza kufula ya parliament but a backup bencher ono atali minister ali free owenarem yali badde free okwogera ekyawulira ku nsonga ebeereteddwa ku fula ya parliament kubanga mu cabinet akolaki kati baleeta ne caucusing ne babakwate which is good to the president nti it is a communist foundation abantu bwetutuula politibulu secretariat nereeta kuba politibulu kwekubeera abantu abagezi secretariat ya party kwekubeera abagezi abapulaningira ekibiina secretary wa communist party yabeera president mu bakomunist kati abakomunist batula ne bagamba nga sinodi tugenda kukola kikati ti sinodi egenda kukola ki kakati bawaawa kajya golo owakajya mesad kakati bansereka ekizibu kyabwe bokwekuba nti ye wa Mukampala eri ebyavudde eri bimubayindi nga tajja kuyitamu ng'afuuka lebo kituufu politics yafuuka wa kyekikola kyekinkolera ewange nsobole okudda muwulidde tekakati ogundi bajja mwekulyamu mulago beetemamu waliwo ne yali pyala ow'emulago n'agenda yeesimbewo ogundi waliwo omuvuka omulala yakolanga musita musimaye na phd bali wadde n'obwa permanent secretary yagenda ne yeesimbawo Lutamaguzi n'ababattula Lutamaguzi ayogera era kyokola bamugobye emmengo yeyawukanye nabo kuwasajja tiwasajja aswaza Obuganda era yakyogera Lutamaguzi abadde ajja n'akyogera agamba omulangira aswaziza Obuganda President Museveni can end up undermining bagemeyire ali kutaka kuba bakalupulisa abasinga ekyokwe fabulira tubulira ndi Museveni yaddiza Abaganda menge ebyapa tusula tetwebase bilinga tutigomya yongera kuwa Buganda Board masasi is giving more ammunition to Buganda Land Board. Mpulira. Are you trying to tell me kalika pia nina gun at the end I brought it yesterday, it is there at the end of it all Museveni bwakwata ebyapa n'abibiza Abaganda wamengo kukututerula nga Buganda Land Board he ends up getting nothing batukoba mutaka batutulumi bwayogera tubikola kakati yebwa wa directives kubyetaka nti ayongedde okuwa mengo ebyapa yagamba nti asanyusa mengo no yatuwaddeyo batutulukunye Museveni atuwaddeyo given anondira ne Muganda chapa mugala akomewo chapa munyuma kakati ono gundi agenda kukola kibakemire ababadde kugundi abadde ababuulirizaako nabo bakkiriza tugende bule abadde ababanja ettaka li abafuwerinze ne Museveni yabadde waffe yatuddiza n'ebyapa okyagamba ki so you see me I'm a risky taker. Somebody can misunderstand me. Somebody kubanga ebintu yange biba biwandiike nti kata invisible force nakawandika kuliko Kadaga 22nd July 2016 nengulaga ebizibu bya Kadaga ne parliament. Kadaga talina bizibu byabo talina bizibu byaliwandiisiza katabo kanene bwe kati bizibu alina bizibu ki nogamba parliament nogamba eriyo omusawo Omuganda yavuddeyo nti Kadaga yagenda okuloga parliament bagire ya bulijjo Kadaga twamulaba nako nga alina olusozi gyalaze ne media yagenda nayo twabimanyira bya bulijjo bafaza babasika tebambalambugo buliro faza bwabasikira kitawa yambala olugo n'ebibbo babireeta kitegeza busaba kitegeza kuloga omusawo avuddeyo agamba nalogera Kadaga nze mutuusiza waali yagaana okunsasula asobola okuloga ki busiru bwabwe ate kankubuulire eriyo omusajja bamuyita kabiri nti musawo muziru ku Tanzania aliwa ate abamuleeta okubalogera balala ne bamubba ne sente ze mukuleetere wa bagamba mbu aloga akalulu ebizaayo kino ezikyuka nebuuza oba ne kompyuta zirogebwe kuba akalulu ka kompyuta tompa balogo bwabwe omulogo ye tomumpa enambo jakumpa omulamuzi naye mulyayidu
omulamuzi nakkiriza nti palamenti bagiroga kigambibwa nti Kadaga is powerful naye teyasasula ekigali teyakisasula tekiriyo teri musawo muganda akola ebyo ffe tubimanyi batugiti nekyeneebuuza omusawo omuganda bwakuwa oluzaalo n'otaddayo abaana bafa era oyo Kabiriiti agamba sekuriteri teriterere yenali tebamuwadde sente Kabiriiti wali mukuleetere naye tomu Tanzania tyatugaka tunze mutani wa mirundi abimanyi abimanyi abaloga akalulu lwaki tebakwebuuzako era bateeka mpaka kugirira Tanzania resources zazireka wano wenyini ntinze abimanyi waliwo alokwa obusuku nga ndi mungatto no obusuku tebukwata abantu kaba magumba ga musota ge bakutega ogalinyeko omusota egimu amagumba gajo era gasigala obusagwa gasigalako n'obusago busuku naye obusuku babuteze nga ndi mungatto ne bandoga ntambulira mugambo tusi bano abagala okuregulatinga mu eddagala egganda bakuga terina overdose kwata emumbu eyo ogitwale mu screen ogikebe gundi lyerere taka lyerere naye bagitume ne London nowulira engalabi y'omutwe eri mu kafumba eri nti esobola okutestinga emumbu hygienic abaganda bakuga nti bwosanga emisota egiri mulaabo n'ogibikako olugoye akatambaala gakolaki gawonya omusota ng'alima kakati akasaati kali kenyini keyabadde nako akalimu entuuyo kajjamu n'abikkako siko wangamba ano muzeeyi agaba eddagala ng'akolola yina akafuba kamumazeeko n'awandula ku mumbu egendeeko siko wangamba emumbwa z'abakyala abazaala nolaba engalabi y'omusajja ng'agirese mu palamenti turegulatinga emumbwa tuzikebe kisitandard erimu Walagi bwe yatandika mu Buganda abazungu bamutyanga ne baleeta Enguli Act 1923 but the problem was abaserikale bamalanga okukwata Walagi nga bamujjamu nga bateekamu mukiremo ne bateekamu amazzi nga badde akaveera bakateekamu bwekati nga bayiwako Walagi awunyire mu kooti but because Walagi was illegal a magistrate could not test Walagi toyita kugamba mulamuzi nti sebeeno njaga how can no an illegality kakati gwe ebyo bibalekere bali mwali badde mukola ekintu kimu nti eddagala lino liba purified ne baliteeka mu macupa naki first genda ewa government chemistry otubuli what content eri mu mumbwa yes kuba kakati ebbumba toliraba lwaki abakazi ab'embuto balikolaki balyagala it contains iron omwana ali mu lubuto akolaki aguma nti abakyayina bonna amafakitole gaabwe bagazimbye mu nsaalu waayo banoonya ensonzi ensonzi zigumya omwana mu lubuto zaberanga mu nzizi owaffe mu kyalo bulinaku ensonzi nez'okumiti era waliwo ate ez'amaanyi lwaki ejjambala waliyo omuggo ogulimu ebbumu ayani kakati naye bwoga nti oleguletinge ndaba omusajja musawo ayambadde ebyekisawo ali ku tv adira ekiwubiro nakiteekawo bwati kakati bwemumanyi lwaki mufa kuloti edazaliyo ebikutte mutwe omuganda yawuubiranga era bano boolaba 10 bali emitwe gyabanga gye baluma nnyo nga bakuteekako ekiwuubiro omusayiri buwandula kakati gwatali mukazi wendiused blood abaganda balina ebiwuubiro njagala tutandike okumaliriza kubanga obudde butuvuddeko tabale jakukolagala kubuuza gwataaliyo nga sipiika agenda ku musawo owakanya atya sente omusawo abanja Kadaga bamusawula n'atasasula terina musawo ayogerera ebyo taliyo kubanga omusawo alina okubeera ne discipline ebintu byebimukuba mpulira bwabijajana bimubattula ebulogo nga bwabbeeyiyagambe sente mmeka sibitegeere nebuuza n'obulogo bwe bwatuukira mu bbeeyi kubuulire nti ababbi be basinga obungi ababbi be basingamu naye nze ntulya butunulizi musawo muganda buli nemumanyi oyo omufere
biki byolabirako ekintu kyokka kyemwali badde mukola kiri kimu amasabo dwaliro mulijjemu amafumu kubanga amafumu mwe battira abantu amafumu ne defense bibeere walala eddwaliro bibeere walala eddwaliro abantu abalwali babeere walala you tell me tuliko courage for you ebintu byammwe katumalirize programu eno obudde butuyiseeko kewazzemu the oil cars mbagamba muzimba flyovers ekimu ku ebitulaga nti amafuta mugenda kondo nekibayita oil cars you embark on Ivory Tower project ntandika okuzimba ebibuzaabuza enguudo zenyini ezowansi zibotoka muwanika olulala waggulu yenyini akola ezibotoka kati yakola eziyita mu bbanga abanayitamu beetegeke amanda galemedde okuggiisa obutiko gagenda kufumba ebikono obutiko buganye tikati kategeke ebijanjaalo isi nze ntya nnyo lwansonga nti abasajja abo batumukundi abasajja bamukwezi abasajja bamanya musheke abasajja mbabazi batukola bubi sibambi zibambi wa political science naye akkiriza mu bino ebyemmengo nti federal gyeri federal ebeera mu ggwanga ddene give me one small country that is run on federalism teriyo era mu parliament kambabuulire babanambozi bo basiru namuli babasirwa why mu Uganda tuyina political systems zisatu multi-party movement and any other democratic. Katumalirize program. Federalism. Federalism. Njagala kitege. Federalism is not a political system. You can have a military government in Nigeria with a federal system. System, federal governance is a mode of governance. Governance. Is not kitu kiwe gundi ya kibere mu ye kozesa tewali muntu asobola kuleta federal ku flow kiriko bakiyita regional government obote gye yakuba mu nkaga Museveni yegizaawo ne bagigana kweri mu kulonda kabaka amaze okutesinga mu kulonda nga mu lukiiko obote lwe yakuba olwankaga mu mukaaga mwalimu ababaka 83 ng'enkaaga erondebwa bulondebwa ng'abaami ab'amasaza 20 balondebwa nga gavumenti gundi gavana ne kabaka kabaka yina mu basatu kati olukiiko lonna twaddayo ku medivo twaddayo ku miteesa n'olwekyo pulezidenti Museveni tasobola kujjako musajja akkirize ademokrataize awo nno wetugalidde programu eno pulezidenti yakkiriza ab'Emmengo ne batuzzayo ku kwesibira ddala ku lukyala lw'omukulu lwa Buganda bonna pulezidenti kabaka yabalonda baminisita ibwanga bwayagala ng'okimujjako awo wetugalidde programu eno